nga tuyitaita ku Arua Park mukafaka manyidwa nga kinnamwandu tusinkanye Abdrahiman Mazima ngono abadde atembe ya ddagala lya kinnansi abakale emimu erya amazzi n'erya kabotongo n'erya alajove kiwango bwekutiro peso tumwesose mangu atubuulira eddagala lyayimba ng'oluyimba kye lijjanjaba lijjanjaba ekifuba ssenyiga kusanyala kulumizibwa mu nnyingo okulumwa amagumba alaje sinus oba ekiwanga oba okuziyira Mazima abadde teyeetaaga kubuuza lwaki kino kye kifo mwasinga okuyitira kubanga kirabwa nayonka nti abakolerawo bateekwa buteekwa okufuna ebizibu ebyekuusa ku ndwadde eddagala lye ze lijjanjaba omulimu gw'okufumba emmere gwe gusinga okukolebwa wano era nga buli gw'otuukako abeera mu kuwaana ye nti yeesinga okuwooma tandikira ku ssatu akatogo k'ebyenda kamukuuta kasanvu kamuwogo naye ekigiwoomesa okutuuka waagiwaanira bano bateekeddwa okugumira ebbugumu erya buli kanaku eriva ku ssigiri ze beeyambisa okufumba omukyalo ono ayagadde tumwatuleke erya Proskovia lyokka ebbugumu ly'omulabamu aliwangaalidde mu kati emyaka 10 olw'okubanga ebbugumu eriri wano likulowoozesa nti oliraanye enjuba okuwaya naye tuzze ku mabbali era n'antegeeza nga ye kino bwe yakimanyiira ffe bamaama ffe bataata mwaka ku mwaka okuva January paka mu December tulina okubeera wano nga tunoonya school fees Proskovia atubuulidde nti amanyi bulungi obulwa obuli mu bbugumu lyakoleramu era ng'ebiseera bingi litera okumumeza obutuluttuttu ku mubiri kati erya bbugumu omuliro kasa gubeera nga gukuyiseemu ate ng'olina sinus ne allergy kwegamba tebikolagana na muliro kasa omuliro gukuyingira nga bufuluma kyokka olw'okuba luno lwe lusuku mwayunja agamba nti amanyi bwe yejjanjaba n'awona ogulayo sabuni n'onaaba n'ogula bino ebizigo bya bino bisamona samona n'onaaba bwe bityo ne bikugwako kuba ffe twabimanyira bikuyiika kate ne bimala ne bivaako puyo twesenge naye yali akola gwa kufumba mu kifo kino kyokka ye ategeezezza nti ebbugumu kye lyamukola yasalawo asigaze gwa kuweereza bazze kulya jantawaanya nnyo ninwa amata bagamba genda ogula yogati ningula yogati bagamba genda owumbule wa ningina nimpumulamu nimala uki namba sikolanga twogeddeko ne Dr. Vincent Karuhanga owa Friends Polyclinic n'akinoganya bulungi nti bano obuzibu bwe balimu ye tabulabanga nako bwe tugenda nga tukaddiwa tufuna ebirwadde rwadde byaffe ebirala nga sukaali nga puresha ebintu ng'ebyo n'amasavu amangi kati nekireetera abantu obuzibu bwe baba bagenze nga bakula ate nga bafumba obudde bwonna babeesanga nti tebamanya nti amazzi ge balina mu mubiri gakendedde Dr. Karuhanga agamba nti omubiri gw'omuntu omulamu guteekeddwa kukolera ku ddigiri ezitasukka 37 era nga buli lwe gusukkawo gusindika obubonero abafumbi bano bangi bwe banyoomerera omuntu bw'oba obadde ku muliro kumala ebbanga oyinza kuwulira omutwe gutandise okukuluma oyinza kuwulira kamunguluze n'otandika okuwulira tokyalina maanyi n'ofuna kangambe ofanana olina olunkusense ku mubiri ofunamu engeri ya rashi bw'oba tokikozeeko ekyo oyinza kutunduka n'ogwa wali kyokka nti bwe kituuka ku basajja naddala abasiika capati kiyitirira n'emikisa gy'okuzaala gikendeerera ddala ziri bweru zikole obusipaamuzi bwazo obukwaso bwazo nga ziri bweru bwe zibeera munda oba ne zibeera nga ziriko ebbugumo lingi omuntu oba tokyakola bulungi obukwaso nekikulemesa okuzaala mubuuzizza bano kye bayinza okukola okusobola okuwadaawadako ayina kufumbira awayingira bulungi empewo empewo eno eyamba omuntu okulaba nti omuntu ajja kussa bulungi tajja kussa biri ebya kaboni monoxide bye tugambye okuzimba ebiyungu eby'omulembe bya bbeeyi ate bakasoma bati bajja kundaba wano mu kkubo wankolera ayambaleko akantu katono si kwambala kabuti kambodia n'ogenda kufumba awo ebbugumu naawe okola ebbugumu eriryo kati ebbugumu eriryo terivaamu ate weeyongeddeko n'ebbugumu erivuba ebweru ekyo kiyinza kuleetera obuzibu n'otunduka n'ogwa wali
okusinzira ku bannabyabulamu kyandibaddenga kirungi abakyala nga Proscovia okwekebezangako buli luvannyuma lw'akaseera okuzuula obanga tebalina ndwadde enkambwe. Bagamba nti kabya bakizuula nti alina emu ku zo waakiri okufa obwavu naye kirungi yeesonyiwe omulimu guno. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.